Abalungi mbwa ya namaaso anti bw'etabba n'eyigga ky'ekika ky'abakyala Lwasa kyafuna ono kumpi buli mwaka akuulibwa abakyala ab'enjawulo abamu bakuuliita na nsimbi nkalu beppo n'ebibalirirwamu obutitimbe era kyekindeetera n'okufumiitiriza ddala butya omutima gw'ono gye gwabumbibwamu ife bagumenya gumu oluusi n'ebyokulya ne bigaana olwo gwe bakikola emirundi egisukka ebiri mu mwaka ogumu olunaku lw'eggulo ennaku z'omwezi nga 2 Oktoba nga kyajja afuna ekijuujulu ekijja lwe lunaku lwe yabadde ateeseteese okukyalako mu maka g'abakadde be okwewala enkola y'obufumbo bwa kawundo kakubye eddirisa wabula nga bw'okimanyi nti n'olunattawambwa lusooka kumuziba nnyindo mwana muwala Vanessa gw'abadde yaakafuna yamuyita ku litalaba n'amutegeeza nti amuwa ensimbi ebinaateekateeka omukolo y'aba abikwasaganya kyokka olunaku mulindwa lwagenze kutuuka nga mpaawo kyakoleddwa era okuwulugumya akasimu kira gye balaga gye baakabatemedde nnamwandu katema omusika nti eno gye mujja okujja kwammwe mpaawo kye tukumanyiiko. Vanessa gye yamaze eggobe mu kibya yategeezezza nti omukolo gwayimirira dda era kabibalinnyayo banaasangayo poliisi okutaakiriza embeera. Lwasa yaguddewo ekigo kuba baabadde banyekanyekanye bulungi nga ne bannyina bawogodde ebyensuso. Munnamawulire yabuuzizza Lwasa ku kiki kyazzaako wabula nga bw'omanyi nti n'omukalukalu tajja buseera yategeezezza nti kati waakunoonya omujja. Olwo nno Lwasa n'akinnyonnyoka nti wamma kalimi kamwewoze kaweweera majja. Nze Jami Radio Uganda ku YouTube, Facebook ssaako n'emitimbagano emirala.